Baganda baffe. Eh, kiriya yesu twalizaako nyo baganda baffe mwena mwena nga abalungi bampita MC Maswaku waawo ddala team Suna Ben, Facebook, WhatsApp, weewaawo ddala ebintu biba bitambula bulungi nnyo. Ndina omusajja ow'amaanyi bamuyita Mungi. Mungi, buuza ku baffe batulengere wano. Bantu bange muli mutya? Baganda bange bampise emyonsaji mungi as in mungi team Suna Ben, team Suna Ben, team Suna Ben. Sobolideko ate oba bulungi abadde balengera ku social media, akavidiyo akafuuse ensonga. Sooka obalengeze, obalengeze we yakubira ebisaniye wano. Bannange, owakamera wange, sooka obalengeze we yakubira ebisaniye. Mugi, So, ova oteti mukyalo n'ofuuka owensasagge wano mu Kampala? Okikola otya? Taata wange, Eh, just bizima bya Mukama. Bizima bya Mukama Katonda. Just Ate webale kuba nawalulaavu, muganda wange. Just bizima bya Mukama. Lwaki ab'e Masaka mweyagaliza nnyo? Kiki? Okweyagaliza. Ani ekibasibirira ekintana mweyagaliza nnyo ab'e Masaka? Omanyi okweyagaliza ekyo ekigambo kyakyuka. Eh. Oli baga nti weyagaliza kiba kitegeeza weefaako wekka. Aa, mweyagaliza ne bannammwe Eh. ab'e Masaka. Just engeri gye tuva mu ssakala ffenna Eh. tumanye ekintu bwe kinyiga. Eh. Ate tubasange site ne mutuzaala wamu awo. Olowoozamu bulungi, tuli mu lockdown, gwe embeera ogisanze te, muganda wange? Enyizeemu, enyize. Ekunyize etya? Eh, nsaba muzeeyi ate tukyakuwa. Awe mwayimayimba namufuna sente, babafuwa sente abantu wano sha. Emyezi g'ogimanyi. Emyezi naso bakufuwa, bakufuwa musevinga musevinga. Zikyaliwo. Eh. Bazirya mu wiiki esooka. Muzeeyi tusaba ote endongo, sumulula endongo, sumulula endongo. Eh. Eh, endongo. Tujja tuyiribe. Eh, tuyiribe. Kati gwobeerawo oti kati? Kati sawa Sikulaba nkonja mu kamera za TV nti bakawunga, gwobeerawo oti? Muganda wange, Eh. just era nga mugamba Masaka toyagaliza. Eh, Kyennina nze just nina family, family nfuddeko bambi. Eh. Eh, family yange nfuddeko nnyo nnyo Nfuddeko. nnyo ne bakyali bange era Eh. bamanyi okujja wano ne banjiragirayo mwana era okubeera ne bakyali abakabi kyakabi. Kiba kyakabi. Eh, kuba bajja wano ne banjiragiramu awo, Eh. bagulayo ku kyokunywawo ne bagulayo ku kyokulya, Eh. obudde tebutambula. Okay, bulungi muganda wange akulaba, soka otubulire kayimba kyakabamba akakuba akajja pa Eh. kasabula olugino Kampala ogifuukira obuzibu Uganda yonna. Eh, Eh, ensi yonna. Ndowooza abantu abasinga balowooza kyabatumanyi. Eh. Gira tugire. Nange bwe mmanyi. Naye Kyabatuma kijjeyo. waliwo akaali kasoose kabayita ebintu. Eh. Ako Tekabamba. nsuubira, eh, katwala ku TV nga abantu bagamba Eh. ani ono, ani ono, ani ono. Kati kali bwe kajja bwe kati Eh. gye kaleeta. Mulungi, ani akuwandikira ennyimba zo? Gwe Masaka, ani akuwandikira ennyimba zo? Sisuubira nti waliwo omuntu asobola okumpandikira. Oyo wulira, olowooza ani asobola okumpandikira? Ogamba waliwo akuwandikira. Okola nnyo eŋŋombo, mulungi. Eh. Okola nnyo eŋŋombo, kyabatuma ki? Mpuliriza nnyo abantu ekibeera ku ground, ku Eh. street. Lwaki toyimba? Lwaki wasala okuyimba Luganda, otayimba Luzungu, mulungi? Oluzungu era ndusaamu. Eh, olutabulamu. Oluzungu lwo lutabulamu. Masaka temwasoma, mumba temwasoma mwe. Sebo, twasoma asoma naye Eh. naye oluzungu ndusaamu, naye kyemmanyi Eh. abantu bewaka Eh. kiba kirungi okubannyonnyola mu lulimi lwe bategeera. Eh. Olulimi nyinyi lwaffe, olulimi lwebawulira. Kubanga abamanyi oluzungu Eh. mwebali, Eh. naye ate abantu abatalumanyi bangi. Bangi. Okay, mumugi ku Kampala wajingira mwaka ki okujja wano engalo ojja kubenda? Nze najja 2010, Eh. 2018. Buwajja Kampala watuuka 2008. Buwajja mu Kampala watuuka okola mulimu ki? Nali ebugoloobi. Gwokola mulimu ki? Nankuba nali nkola mu secretarial bureau ba computer, bintu bya kutypinga, era awo ndi mubi awo amapesa gakuba. Obimanyi ebyo ebintu? Kati wabiyigira Masaka oba wabiyigira no Kampala? Nayigira city. Eh, wabiyigira mu city, nosooka obikuba mu city endongo. Ani yakusikiriza ogenda mu ndongo eno? Nze kati omuntu ansikiriza ogenda mu bintu byano bya radio, Suna Ben. Eh. Wani oyo aginsikiriza ogenda mu bintu bya radio ne TV. Kati gwani yakusikiriza? Oh, omuntu gagamba nange. Kati nze Eh. nze kyandimu musaayi, nali njagala okikola, Eh, naye omuntu eyanyingiza Eh. zanyaga Zamba, yenel Zamba. Eh, Zamba yakuyingiza. No n'omutuukirira oba walubeere nga akimanyi Namutuukirira. nga ye gwe okimanyi nti omwagala naye nga tomutuukirira? Kati mwana, era ebintu byamugamba yansanga awo ebugoloobi Eh, wenakoleranga. Eh. Nali nsalanga ne CD. Eh. Natypinga kosibakwabala nengasala ne CD. Era oyibe byomugamba. Eh. Kati ate nga ndi mu ka hip hop, nga njagala nnyo hip hop, so Eh. nga music omupya oyo nzabeera naye. Eh, wabeerako wakolako karaoke? Eh, Masaka. Eh. Eh. Sayiringa wano. Bantu bange bakataza waita Kataza Jona. Kataza. Eh. Kataza kati MC. Eh. Eh, Masaka. Abo bantu bange abo nabeera. Lwaki be Masaka mwakola mukola nnyo karaoke ne Suuna naye karaoke? Bagala abantu nabo balungi be wano. Muyiba. Muyiba. Nina mwana mulenzi bamuyita Munugi, mwana w'e Ssaka, nawe waffe Masaka still, era mbadde sisuubira nti kati Munugi yasobola okubuuka kaliyoki. Sooka okkirize kaliyoki awo bwakoleranga mufo kyawo, sooka oddemu kaliyoki waliwo. Wakola soona yanyumizaako ku bya kaliyoki, mbu ye yakolanga comedy, yesiiga bipawuda pawuda, nakola wakolanga nyimba ki eza kaliyoki, Munugi? Kale ate nze ngeri gye nali nsoma, nayimbanga za luzungu zaala. Era sula yagambye tibadde ku program oluyimba lwo bwakolanga bwoti. Zezaali zireeta sente. Baali babitegeera. Nga abantu baagala okubeera mu love abo. Bali bade baagala baali. Anti kati ezabaani waliwo abazikubanga, ate ze zaleetanga nyinyinyinyi sente. Naye kati nga kizibu ku olaba mwana, buli bizinesi erina amateeka gaayo, bwe kizibu okujja. Ate mulungi osaba tumanyi kati kaliyoki yali bizinesi nayo. Sio. Si okuba- Abantu bafuniddemu ddala akasente. Kaliyo kyogamba muzala wa kaliyoki. Sio, abantu bagaggawaliddemu. Mu kaliyoki abantu bagagawaliddemu. Abantu bakoze amabaala ne bakolamu sente. Ok, mulungi, muganda wange akulaba omulungi, akulengera omulungi owatulina kukyala mwana mulenzi oyita Mulungi, tukyali kuwayawaya mutunyumyamu ddala. Mulungi, ng'ogyeko ebyakiba, tuvuddeko ku ndongo katono, obulamu buno obusanze otya nga ggwe? Ah, lockdown. Si lockdown, obulamu mu mbeera eyo bulijjo, gwe obulamu obusanze otya? Kusobola ki wezza okusanga mu buno bulamu bw'ensi? Kyendabye, obulamu bwetaaga omuntu ali ayagala okuyiga. Kasita omanya mu mutima mbu buli kimu sikimanyi, osobola okugenda maaso. Sigamba mbu ntuuse gyendaga. Era kyeŋŋamba nti okusinza gye naliko emabega eyo, ndaba nga bw'obeera ng'oli open minded, ng'oyagala okuyiga, ensi eyigiriza ebintu bingi. Ekyo kyendabye. Buli ssaawa manya nti nno simanyi bulungi. Ate n'ekirala, beera humble. Ekyo Humble. kintu kikulu nnyo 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 nnyo. Okubeera humble. Omuntu ali humble, abantu ba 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 Bamuyayaanira. Sinakuyayanira, baagala nnyo okukusembeza. Oba oli humble. Okay, bulijjo wali omuganda wange akulaba bulungi ng'akwegomba, yakubeera kunga Mulungi. Abaana bangi, abaana bali munasu bangi bayimbi, akwegomba Mulungi ki gwe kaki kyalina kubuusa maaso omuntu alala ali akwegomba? Ah, okubuuza amaaso atya? Kitegere kimu. Kiki kyatalina kubuusa maaso, kyatalina kuleka singa abanga yeegomba okubeera nga Mulungi? Okukola. Kati olina okumanya nti mwana, eno business, yes, mulimu fame, okumanyika, naye ekisinga obukulu olina okumanya nti eno business. So kola. Ebyokuyimba nga yafe okozi bizinesi. Ebyokuyimba business ddala, olina okussaamu nga omanyi ogenda kufunamu, otherwise ogenda tukobera. Kati wagifula bizinesi. Kubadde eri business. Kubadde eri bizinesi. Ate ekirala kyalina kubuusa maaso, muvubuka ali nga atandika, nga otandika mu kaliyoki. Olina okukola nnyo. Okukola kintu kikulu. Okukola. Hard work kintu kikulu. Okukola Kikulu kintu nnyo, kikulu. nnyo, nnyo. Waliwo bino ebyokubeera mu kati nfunye akayimba, kati mpoye, kati nze mu Uganda. Uganda nga si gwe abasinga. Oba yabalanga baleeta. Aha. Kati obeera ng'olina ogwo omutima oguli restless. Njagala chapa, njagala chapa, njagala chapa. Gamba ate mwana, ne Bayibuli ebyogera, ate akolera ali eno. So, bulungi gyeyo Bayibuli, ate obulungi musajja sema alina ddiini. Ne Bayibuli eyogera. So okukola kyava wa Katonda, tulina okyapa. Tulina okyapa. Bwebeeraawo nga wenyumiriza mu kyapa, Mukama yenge gyagenda okubless. Bulungi, abantu bagamba nnyo abayimbi, omwana omuto ajja okuyamba. Bulungi, jajja olikyali nkwagala nnyo nti mubakuba enkokola, mbulaba muyaye nga alina sitayiro oyo gyajjiddemu, bw'obeera mubi nnyo mubaloga nobalogamba, ate kati bweyituka kumwa ab'e Masaka mubaloga nobalogamba. Kati olaba engeri gyogambye embu. Kiba Mubaloga, si mbu kati kijjawo mubaloga. Kati nze kolansi ng'omuntu muganda, ndowooza mpulira ndi musajja wa Katonda. Mbiribina bintu bya Mukama. Eddogo lyo siribiribinamu. Tolikiriza. Ekisobola okuba nga gye bali, naye ate nekya kyenkugambye ekya, naye ate kati nganze ekibuzo, ndowooza obuuziza muntu mukyamu. Seka ogambye nti omwana gundi yagamba wamukuba akakokola. Kiri mu banna abalala. Aha, kati abo. Kikuwulirangako. Kati abo bennyini be tulina okubuuza, naye nga omudayamubuuza, naye kyensuubira engeri gyeri business, oli abalaba nga ndoza nga amuyingiridde ku kagati. Nate nze ekintu kyenalaba, Bwekikola otya wala omuluga akuyingira kagati kuba tebabulayo? Bwokikola nze otya? Kyenalaba, waliwo ekintu kyebayita okudduka race yo. Run your race. Olaba buli woba ng'odduka mu mpaka, ng'otunuulira omuntu gw'odduka naye, ebiseera ebisinga agenda kuleka. Naye bw'oba odduka Time yange mbala, nina okudduka wano mu dakiika emu. Ate ebiseera ebisinga kwagala okuleka oli omuntu. Nkiraba. Todduka, oli byadduka. Olaba oyo omwana bw'abazze, kati nze gwozze bw'osanzewo, nze nina experience. Kati nze ngenda kukozesa experience. Oyimba ebibyo, nange nyimba ebyange, kubanga Mukama yatutonda tuli, tosobola era kunkopera ddala. Tosobola. Tosobola kusaba muntu ng'afaananira ddala oli omulala. So maybe gwe onooba ng'olina kyosingako, oba oli mupya, abantu bakwagala oli mupya, nze ngenda kukozesa experience, oba ngenda kukozesa the fact nti nina music already abaddewo, so nyongezeza ku ekyo.